Jako Jako akawuwo. It has come. Katuchiteke mubantu. Debates gende mumaso. Abantu bachibuli kibayingire mu matu. Kulwakuna lwa sabiti eno twakulaga bannakibiina kya NRM abagwa mu kamyufu abeegattira mu kakundi ka Transformers Cadres Association Uganda nga bavaayo n'ekiteeso eky'okuzza obuyinza obw'okulonda omukulembeze w'eggwanga eri ababaka ba Paalamenti. Twaga oteekeo ebbago tugenda tofuna bameba Paalamenti n'akakiiko akawaggulu. Akakiiko akawaggulu kakolenda accounting officer nti abantu ba parliament bwa kula mateka ne agoberera wakati yao nilo ku government yaffe akashoka wansa akombyala ko ku district nti oina accountability weva. Moses ategeka nga munakibiina kya NRM agamba nti bonge kibiina tebalina maanyi gasalawo ku nsonga eno ng'ekisinga obukulu kwe kutwala ekirowoozo kino eri bannansi olwobwo basalewo ku ekyo ekibakolera. Ono ategeeza ng'okulonda okw'ekikulanga kino bwe kubaddengawo mu mawanga agatali gamu wabula ng'ekisinga obukulu kwe kukinyikiza mitima gya bannansi okulaba nga bakigula ng'ennyogera y'ennaku zino bw'eri. Kati bw'oba ogenze kw'eno ensonga mu Uganda badde bamanyidde okuyingira akabokisi bakuba akalulu. Kitegeeza ne bannansi bana Uganda nga tonabateeka ku nsonga y'emu ojja kwetaagisa okubayigirizaamu. Okubayigiriza okutegeera ensonga ya Paalamenti ekola etya n'eyaffe ekola etya. Tetuba tukoze ssente enjawulo eriwa. Bannakibiina kya NRM okuleeta ekiteeso kino ezimu ku nsonga ezeesigamiziddwako kwe kukendeeza ku nsimbi ezisaasaanyizibwa ku babeera bavuganya ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga eziteekebwa mu kalulu. Okubayigiriza okutegeera ensonga ya Paalamenti ekola etya n'eyaffe ekola etya. Tetuba tukoze ssente enjawulo eriwa. Oluusi nabo bayinza okulaba enjawulo eziriwo ebirungi ebirimu n'ebibi ne basala nabo kennyini ne bawagira Paalamenti tugenderawo. Ategeka agamba nti Uganda ng'ensi etambulira ku nkola ya demokulasiya bannayuganda era beetaaga okutunuulizibwa mu nsonga zino zonna n'ebirungi ebigirimu olwobwo basalewo era eggwanga ligende n'ekinaabeera kisaliddwawo. Ojja kwesanga nti Paalamenti ya Uganda yeetaaga okuyigiza bannayuganda tumanye lwaki Paalamenti erina okulonda so singa abantu abalina okulonda. Bwe banaaba nga bali baba prepares ne babayigiriza ne bakimanya ate mbasaba tetujjawo debate zino zigende mu maaso. Ategeka tetulemye kumubuuza ku nkola ey'omukago gw'amawanga ga East Africa n'anaategeeza nga bwe balina eteekateeka ereeta enkolagana ey'omukago guno okutandikira ddala ku bantu aba wansi nabo baleme kulekebwa mabega wadde nga wakyaliwo okusoomoozebwa okw'enjawulo. Akatale kano twagala kajenga kale vibrant nga bw'owulira komesa igat ekowas tusobole okubateekako ku mulamwa nga bonna bakifunamu. Naye bwe tuba tetukoze bwe tutyo tukyalina obuzibu bunene nti ensonga ezikyatulemeseza si ze ez'amaanyi nnyo ng'okutunuulira selfishness okwefaako n'amawanga. Olina ebintu ekikenya oyagala babitunde mu Uganda naye ng'ebya Uganda toyagala babitunde mu Kenya. Ate oluvannyuma lwa minisitule y'ebyobulamu olunaku lw'eggulo okutegeeza nga eggwanga bwe lyayingidde omuyaga ogwokusatu ogw'ekirwadde ekiCOVID-19 kyokka ng'amasomero gaggulwawo ku bbalaza ya ssabbiiti ejja, abakulembeze basabye gavumenti ekole ekisoboka kyonna esala amagezi engeri y'okulwanyisaamu ekirwadde kino okuyita mu muyaga guno ng'eggwanga teriziddwa ku muggalo. Eky'okuggalawo ekiveeko abaana bakulidde ewaka bonna bonna kati tusaba gavumenti eky'okuggalawo ekiveeko naye abantu banyweze amateeka bagondere amateeka bambale masiki
ate bakume ebintu bye babagambye. Ate ye Sali Isaac Kaithinga naye mukulembeza okuva mu Nansana agamba nti buli omu kati akkiriza nti ekirwadde COVID-19 kyeyongedde, ng'ate tuli mu mbeera ey'okuzzaayo abaana mu masomero n'okugulawo enteekateeka ez'enjawulo ezaggyibwa ku muggalo, wasabidde gavumenti enoonyeeyo engeri endala esoboka okubaawo nga tulwanyisa ekirwadde kino ki COVID-19 ng'eggwanga enteekateeka zaalyo zigenda mu maaso. Tuyinza okuba nga twakamala okusasula school fees abaana bakumala ate gavumenti nekola ki nekati neddamu nekkalamazima naye kiki ekisaba tusaba ekintu kimu nti gavumenti enoonye engeri y'okubeeza y'okulivinga with this COVID issue kubanga tukizudde nti tagenda kuggwaawo kati wabanga tagenda kuggwaawo then tulivinge tusobola kubeerawo tutya naye tusobolenga obulwadde obulala bonna bonna. Matias Ssekanjako ne Steven Tumusiime be bakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Waliwo n'abantu abadde tebakula okumala emyaka ebiri ng'abasomesa ng'abaaki tusooke gavumenti enyikize ekintu kimu nti egemesa abantu bonna.